Bweza nnyo bannange obwa Ssaalongo Mukasa w'ennyanja. Omulundi ogwasembayo twatunuulira omukulu Walumbe ono era mu kyo ne tugamba nti ayitibwa amannya mangi era alina embuga ez'enjawulo. Omukulu ono mu mannya g'ayitibwa, buli linnya nno ly'ayitibwa mutendera. Erya Kitaka kya Nnawaasi mutendera, erya Ssaabalongo mutendera, erya Ssaabataka mutendera, erya Kizza mutendera, erya Kinenebatenda mutendera. Kale amannya mangi. Kati nga ffe okugeza e Ssese tumuyita Googombe, tumuyita Googombe era embuga ye eri Kaganga ku Bukasa, ekizinga Bukasa. E Rusiiti alinayo embuga munda mu mbuga y'e Rusiiti alinawo nawo ettabi. Kale kyakusaalirwa nnyo nti embuga zino zigenze zivaawo era gye zikomye okuvaawo kwe kubeera nga naffe tukaluubiriziddwa nnyo okubeera nga tutuukirira abakulu bano kubanga ekitebe kye ekikulu kiri Ttanda mu Busiro. Kati weesanga nga n'akasonga akatini ennyo ate era olina kugenda Ttanda so nga luli waaligenze e Rusiiti ne kiba nga kiggweera awo. Naye kati tekikyasoboka, olina kusituka ogende e Ttanda kubanga bino ebifo byonna bigenze bisaanyizibwawo nga bisaanyizibwawo nga biggyibwawo, owulidde. Kati bw'abeera mu mutendera guno ogw'obwawalumbe, osobola okuloota, oloota ng'olaba obwereere, osobola okuloota ng'olaba ebyo byonna bye tuzze tulaba, emirambo n'ebirala. Naye mu kwetereeza bw'omala okumanya nti y'akutawaanya n'ogenda ne weeyanjula gy'ali, omutendera oguddako guba gwa kukola ekyo ky'aba akugambye okole. Bw'akugamba okumubikka era ng'ofuna ekyo ky'aba akugambye okumubikka ng'okimubikka. Abo abali mu mbuga baba basobola okukulaga wa w'obikka ne bakuyamba nako ku ngeri gy'obikkamu era bw'otyo n'omugabula amalwa ge n'ebirala by'aba akugambye oba kyetaagisizza mbuzi oba kyetaagisizza nkoko byonna n'oba ng'obikola ku mutendera guno. Omukulu ono mu ntambula ze ebiseera ebisinga obungi kale kyalibadde kirungi nnyo n'akolwako nga nga muli famire naye olw'okuba ennaku zino famire tezikyatabagana kugamba nti zituula zitunule mu bizibu ebiziruma buli omu abeera ku lulindaba olwange lulindaba olwange. Ekyo kireeseewo entabukatabuka mu bantu kubanga osanga omukulu yaalirumye omuntu omu bw'ati mu famire. Omuntu oyo n'akulembera famire yonna okubeera nga n'abalala bonna batereeza ensonga z'omukulu ono nga tannasituka kujja gye bali. Naye ogenda okuwulira ng'akugamba nti anti kaakati ate bwe nnaabagamba bajja kuŋŋamba mbu nneeraguza kubanga omukulu wange mulokole ate muto wange yasiramuka kati bonna tebaagala kumanya. Taata Mukatuliki asabira Bukalango. Abo bazibu nnyo tebasobola na kuwuliriza bye mbagamba. Kaakati nze jajja nsaba nze ontereeze nga nze. Nze ntereere nabo bw'aliba abalumye balisituka ne bakola ki? Ne batereeza. Kati obuzibu obubeera mu ekyo nti ono gw'abanjirizzaako singa asituka ne yeetereeza, olwo agenda kusitula amakanda n'eri yonna. Kati bano eyalokoka n'abalala bagenda kutandika okuvaamu ebigambo nga bino wammanga, Gundi atusindikira lubaale atuloga. Ekyo kigenda kutabula famire mufundikire nga teri naayagala kutunula ku munne. Mutandike okugamba nti gundi yasika emikisa gyaffe gyonna n'agitwala. Nedda, mmwe mwekoze ekyo. Nabannyonnyola ne mbagamba nti eky'okuba omulokole, eky'okuba Omusiraamu oba ki kyonna tekitegeeza nti toli Muganda. Kola Obuganda bwo obutuukirize, kola n'obulokole bwo obutuukirize. Kubanga bino byonna Katonda ye yabiteekawo era nga y'asinga okumanya ensonga lwaki weebiri. Mutuule nga famire mukole bino. Bwe mumala buli omu agende gy'ayagala akole ebyayo. Naye nga mwenna mumanyi nti ffe ekyo twakimala. Bwe kiba nga ddala obulokole kwe kubeera obulungi, kye mugamba teriiyo balokole bali bubi? Lwaki abamu bali bulungi abamu tebali bulungi? Tugambe nti Katonda si mwenkanya? Nedda, si bwe guli. Kiva ku kuba nti eriyo abalokole abagezi n'abalokole abagezigezi. Abo ba njawulo ababiri. Omugezigezi ajja kumanya nti ndi mulokole Omuganda era ne bw'anaaba azadde abalongo ajja kweyita erya Ssaalongo. Abagambe nze Pasita Ssaalongo gundi. Kubanga ye amanyi amazima. Kati gwe okanya kwebuuza nga sifaanana oyo ate nga ffenna tusaba Katonda y'omu. Kubanga enkola gye mukolamu ebintu byammwe eyawuka. Ggwe nga tofuddeeyo ku Katonda wo n'obutonde bwo ate ye abufuddeko era buli kimu akikwasaganya mu ngeri ye. Kale walumbe ng'amaze okukulumba akuleetedde buli kimu, ee omweyanjulidde, omubisse, omugabudde, okoze emikolo. Kye njagala mmanye nti gino emitendera banaye tegiri nga bw'ogiraba nti olw'okuba walumbe yannumbye noolwekyo ka ŋŋende ngule olubugo oluddugavu, olumyufu, olweru, amalwa, omwenge, walagi, enseke, ensaka, effumu, enkoko, embuzi byonna ngende mbimutwalire omulundi gumu mbimuteere awo ah, ndyoke mubuuza ate kati jajja ommanja ki? Nedda bassebo, si bwe bityo bwe bibeera. Bw'ogenda ne weeyanjula ew'omukulu, fayiro yo ziggyibwayo, fayiro zo ziggyibwayo ne zitunulwamu ne balaba amannya g'abo b'oyogedde abakuzaala be bo? Bayitibwa bwe baba nga baafa dda. Olukiiko lutuuzibwa ne lunnyonnyolwa ggwe ng'omuntu ki ekikubanjibwa era sinakindi mu abo mwe muva ajja okukuleetera n'obubaka akunnyonnyola omukulu ky'ayagala. Kati ebintu ebyo byonna bitwalamu obudde. Ggwe kino ky'ogenze n'okola wali n'obikka oba tokimanyiimu nnyo makulu naye mu mweri ensi endala kibaamu amakulu era amakulu ago okutuukirira kitwalamu obudde. Kiba kitegeeza nti ng'obisse olugoye olwo oluddugavu era wabaawo akadde ate okutuuka ku kubikka olugoye olukola ki? Oluddako. Kaakati bwe tumaliriza ogwo omutendera ogwa walumbe, tumutegedde, tweyanjudde, tugabudde, tubisse. Omutendera oguddako ava mu bwa walumbe n'adda mu bwa Kinenebatenda ne mwannyina Nabinene. Engoye zino ezikugambibwa okubikka n'ebirala ate era asobola okukugamba nti njagala oyambale ekifundikwa ekiddugavu oba ekifundikwa eky'olubugo oluddugavu kusinziira mu kiti mw'okola ki mw'otambulira. Kaakati bw'atuuka mu kiti kino eky'Obwakinenebatenda ate olwo awongererwa olubugo nga lumyufu lwe bayita olwa kimote. N'ogenda eri mu mbuga gye wabikka oluddugavu n'obikka olumyufu. Bwe luba lugoye lubeera luddugavu nga luliko ekyeru kitonotono. Bw'ebeera nkoko ebeera ya lujumba omuddugavu. Buli kimu okikola okusinziira ye bw'aba akuluŋŋamizza. Obuzibu bwe tulina bwe bannaffe aba oba nkuyite kusoma oba nkuyite ki? Kwe ggamba abali mu bukwate nga bw'ogamba nti baasoma ebikwate ne babikwata nti walumbe bw'aba akuluma olina kukola ABCD ne batafaayo ggwe akola ggwe ani? Bannange mbabuulira mazima nti enneeyisa yaffe, ensi eno bw'etuyisa ne bajjajjaffe bwe batuyisa byonna biva ku buzaale bwaffe n'obutonde bwaffe. Watonderwa mu kiti ki era ozaaliddwa mu kiti ki? Ebika eby'enjawulo bikola emikolo egy'enjawulo so ng'ate abatambulira mu butonde nabo ate era balina emikolo egy'enkizo egy'enjawulo ate nabo era gyawuka. Bw'ogenda ewa Kitaka kya Nnawansi oteekeddwa okumuvunnamira. Naye ate ojja kwesanga ng'eriyo atalina kuvunnama. Nga ye talina kuvunnama. Kati bw'oba teweemanyi weesanga okola bukozi buli kimu. Kati wano mu kiti kino eky'Obwakinene Batenda tumubisse olubugo lumyufu. Ekimutuumya Kinene Batenda kubanga yalumba n'ajja gye tuli. Kati tumutegedde kituufu, kati takyatulumbye naye ate tuli naye. Naye mu kubeera naye munene gye tuli, munene gye tuli. Owange kinene kati tulina okukyeggyako tukizzeeyo gye kirina okukola ki okubeera ekyo ekisajja kinene. Kati mu mbeera eyo tubaako emikolo gye tukola egizzaayo omukulu oyo. Era mu gyo mubaamu okusalako enviiri, ekyo nno kiyombya abakyala. N'omugamba munnange nno nga bw'omaliriza omutendera gw'omukulu ono, tuteekeddwa okukusalako enviiri ezo zonna, tukukoleko omulondolondo, onaazibweko amaziga, tufugike omukulu oyo asobole okuddayo gye yakola ki gye yava ha kati nga nviiri zaani z'osalako hmm? Zino ono manyi straight ono esente ze mumaliddemu kano no akaviiri kange ka 20,000 naakakasiba hmm? Ah, ah, jjajja salako wano ku kyenyi osaleko na wano bw'oti bambi nkwegayiridde jjajja tolina bw'osobola kusalako obutono bwe buti kale kanzisumulule osaleko ku ngulungulu bw'oti butonotono abaaye ate saagala muwuttaale ekyo ŋŋenda kukikola nsaleko katono ogenda kumusigaza ogenda kumusigaza gw'olowooza nze naawe ani gwamenya Ogenda kumusigaza era agenda kusigala nga yeeragira mu mirimu gyo, agenda kusigala nga yeeragira mu maka go, agenda kusigala naawe ng'atambula naawe. Kale nsaba mmwe abantu abatambulira mu kiti kino muyige okubeera abagonvu ate nga mwewaayo eri ensonga okuzituukiriza. Kituufu abasawo gyebali abafere, abasawo gyebali abatali bafere naye nga tebamanyi bumanya kye bakola, naye ate nammwe mukaluubiriza ababakolako. Kati ye olw'okuba nti bambi si yakuzaala, tasula naawe, takuyinaako buyinza, oli kyereeta weereese gy'ali. Kati akugambye enviiri tuzisaleko ate ogaanyi, kati ye aba agenda kukukolera ki? Bw'onoovaawo nti byatereeramu katono ate ne biddamu ne bitabuka. Kati nga lwaki tebitabuka ng'omukulu gwe wennyini wasalawo omusigaza? Kale nze mba mbawa amagezi nti bw'oba ogambiddwa eky'okukola kikole ate n'omutima gumu enviiri muddo ziddamu ne zimera. Naye kiri ky'oba osigazza tokimanyi. Era bwe kiba kisazeewo okusirika nga kisigadde naawe tomanyi kigenda kusirikira bbanga ki. Ggwe onyumirwa nnyo okukola ebintu nga bw'obiddamu. Kale bw'abeera mu kiti kino awongererwa enkoko lujumba omuddugavu era enkoko eno Ekola nnyo mu kukukokoolako ebizibu ebyo nga babadde bakunaaza wano ne bakuggyako ensonga ezo zonna omukulu z'aba yakuleetera okukutawaanya. Kaakati oyo Kinene ng'amaze okukolerwa ensonga ze, hee, naawe ofuna akamwenyumwenyu n'owulira ng'otikkuddwa kubanga bo abakozi ba gino emikolo ffe tuba tumanyi eky'okukola. Nja gibabuulira naye si gyonna kubanga nsinga giruŋŋamya wali nga ngikola. Saagala mbabuulire kya kukola mugende mukikole ate kireme kutereera mugambe nti yii maama Nnaalongo Nnalubaale n'atubuulira ebitakola. Kubanga eriyo ebintu bye mutalina kwekolera nga mulala y'asobola okukikola ki? Okukikukolera. Weewaawo atalina mukaamwana we yeekaamwana yekka naye ate tojja kusobola kwekuuta mu mugongo. Waliwo w'otuuka nga weetaaga omuntu omulala akukuute, awo w'oteetuuka. Kale ensonga nkulu nnyo okufuna obukulembeze mu nsonga zino naddala nga tozimanyi bulungi. Obutazikoleramu nsobi kubanga ate tekyetaaga kusobya. Engoye zino ze tuwongerera omukulu oluusi naffe tuzambala. Kati nga bw'oba ova mu kiti ekimu okudda mu kirala, weesanga nga luno olina okuluwummuza oba n'ogenda n'olubikka wali we yakulaga nti we bamubikkira, awo n'oyingira ekiti ekiddako. Mu kiti kino eky'Obwakinene Batenda era anywa malwa. Anywa malwa naye ng'oyo gw'aba ayita naye aba agonze, aba mugonvu era ng'aliko n'akamwenyumwenyu. Kubanga jjukira ali mu kiti ky'Obwawalumbe, abantu abali mu kiti ky'Obwawalumbe babeera banyiivu, babeera n'obusungu nga baakasunguyira. Babeera n'entondo, babeera bazibu. Kwegamba n'okutuuka okulaba nti emikwano mu budde obwo gikuvaako, obeera muzibu naawe ng'omuntu. Oyinza obutakiraba, oyinza obutakitegeera naye nga naawe oba muzibu eri banno olw'omukulu oyo gw'okola ki? Gw'otambula naye. Akuleetera obusungu, n'akuleetera obunyiikaavu, n'akuleetera ennyiike, n'okaaba, kwegamba n'obeera mu bulamu obuzibu ennyo, okwennyamira olw'eggye lino ly'atambula nalyo erifumbekeddemu emizimu, emizimu egirina ebizibu ebiyitirivu. Kati omuggyiramu n'ebirwadde. Naye kati wano ng'otuuse mu kiti kino eky'olubugo olumyufu, awo akamwenyumwenyu kalabika. Jjukira ku mutwe olwo n'obuviiri bufuuyiridde bukomyewo, n'omutima muli otandika okuwulira nga guwewuka ng'obuzito bwonna bukukendeddemu. Kale bw'abeera ng'atuuse mu ekyo ekiti, bwe giba mirimu nga gye gyali gyatawaana, otandika okulaba nga n'emikwano egyali gyagenda gitandika okukukubira kasimu. Bannaffe abo be tuyita emikwano olumu tubanenya naye ate baliko ababafuga nga be bajjajjaffe. Oyo akuggyako ono n'akuggyako oli n'akuggyako oli n'akuggyako emikwano gyonna. Olumu aba n'ensonga ze nga ntuufu, olumu aba ayagala kukubonereza. Kisoboka okuba ng'olina emikwano naye nga si mirungi gy'oli naye ggwe ng'omuntu nga togimanyi. Kale bajjajjaawo ne basalawo bagikuggyeko olw'ensonga zaabwe bo ze bakola ki? Ze bamanyi. Kale mu kaseera kano emikwano emituufu gitandika okukutuukirira era emikisa gitandika okweyoleka gy'oli mu kkubo lyo. Kale nga tukomawo tujja kutunuulira omutendera oguddako nga tuvudde ku guno. Mu mutendera guno awongererwa effumu. Mu mutendera guno ab'Emmamba baamutuuma lya Kizito kubanga ate bo yabazitoowerera buzitoowerezi. Abo bo ab'Olugave kiyitirivu. Kale kwe ggamba omukulu eno enkola ye ekyuka na mu bika ne mu butonde bwaffe ng'abantu. Naye nga bw'oba omutereezezza buli kimu kitambula bulungi. Bweza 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 nnyo obwa Ssaalongo Mukasa w'ennyanja. Ewaffe eradde simanyi oba eyo kiri kitya. Kale katuddiŋŋane olundi tulabe omutendera oguddako.